Okutoba omwaka guno NTV yatuukako ebukanga mu disitulikiti y'Essingiro, enjala gye yali etandise okutta abantu. Twasanga abantu bali ekibu kimu eri ababa basobodde okukifuna, so nga abalala batunze n'ebyabwe okusobola okufuna emmere. Yakwatira ekibiina kya FDC bendera mu kulonda okwakaggwa kano Dr. Kizza Besigye, wano we yasinzidde n'akugumbula gavumenti olw'obutasobola kutuusa nkola ya kufukirira birime eby'omulembe eri abantu b'omu kitundu kino. Amashanyarazi ogakozesa pampu y'okusinda kati amezi gazomduhungu ebe gazomu mishozi gesuliya gonka gahimintu kale gazomu misiri yaki y'abantu ekyo tiire kirikwetenga n'obubaka otiine mashanyarazi ag'amaizi izooba ririmu ki izooba ririmu amashanyarazi ninga tiririmu. Ono era azzeemu okugumbula Pulezidenti Museveni ku by'okozesa ekidomola okufukirira ebirime nga bwe yalaga gye buvuddeko. Amaizi kugira ngu n'obulwa amaizi n'olwekyo opulezidenti ngu amazire emyaka asatu abiri nayoreka abanyauganda okubaraabinga enjara yakwata akagaari ngu yaza ahizi bakutaha amaizi g'ekidomora amaizi g'ekidomora ngu ayoreka abantu okubarashukerera eki abantu ngu bashukerere g'okurya n'amaizi g'ekidomora garigira akagaari. Besigye yabadde Bukanga mu disitulikiti y'Essingiro olunaku lw'eggulo, ekibiina kye eky'FDC kyagabidde ettani z'obuwunga bbiri eri abantu b'omu kitundu kino. Okugaba emmere kwawomeddwamu omutwe pulezidenti wa FDC Meeja Jeno Mugisha Muntu. Obuwunga buno buli mu busawo obuwandiikiddwako ekibiina ky'FDC, kyokka olw'okuba nga Essingiro bano baatuuseeyo nga buwungedde, kyasaliddwawo emmere eno bagirekere abakulembeze mu kitundu kino bagigabe olwaleero. Then tomorrow they will be organizing themselves according to their villages, then they speak. Olw'embeera gye balimu, abantu amaaso wabula abasigadde bagolekeza emmotoka eno eyaleese emmere. Babakulembeze b'ekitundu basiimye FDC olw'okubadduukirira. FDC because they have tried to bring for our people food. Oluvannyuma abantu bagoberedde Besigye mu nguudo z'omu kitundu kino nga bwebawerekera mmotoka ye ssaako n'okumulaga essanyu. Banna FDC bamaze mu kitundu kino eky'obugwanjuba bwa Uganda ennaku bbiri nga boogera eri abakulembeze ku mitendera gy'ekibiina egy'enjawulo n'ekigendererwa eky'okunyweza ekibiina.